Obulumi bulijja kebwika mpola mpola. Kuba gale gale nali numizibwa ino nga nkuba enduulu aye buti enduulu daalekera. Obwire ntenduka ku ndoolo. Obwire bwakya nga nambaire. Ezira kukuba nduulu, ezira kugagaana. Webale okutwidandava, webale ino webalire irala. Tuzira kirungi ekyo kyetujja ife kusasulamu wabula Mukama Katonda naaba akusasulemu ebisinga kuba birungi byona byona. Webale ino webalire irala. Amugemayo okwakakoko mwakampala ajja nakata konooni kajja mu Amerika. Mami yena yanwamu okusupu yena iramu okwamaani. Kompozire katuka twidakaaya twidakalundako kuga mami. Aguminkirize. Mpulira nga bakuba ati ndaako kuba ekyobunafu. Mwena tebulayo ku kyabunafu ky'okuba ku muntu. Era. Eno Wayi Wayi Media. Yaida yaida kulema. Subscribe, liking, sharing. Omulungi ali ku Wayi Media. Kino kyokola okuba ng'otugoberera. Tuzaamu amaanyi. Tasaba yakaba kali ku subscribe nga tuko ahead and subscribe. Like and share our videos. Dear videos gira. Ndize ku kweno. Omukyalo ono Nasabu Nankwanga gwe tumaze ebbanga nga twidandaba. Naleetera emboozi ya Nasabu ono ng'ali mu mbeera mbi ng'obulwaire bumuluma. Bamukenenya aye ng'azira ku buyambi bwona bwona. Abantu abasinga baafa bazirawo. So twatandikirawo okumuyamba, twamutwala mu ddwaliro, twamwidandaba ku kitanda eyo nga tuyambibwa kuba naife abatuwa ku buyambi mu nsi ed'okuliya. Then twamuyisa wano era tubeere nga tujja nga tumulambulako, twamuwa ne ku bwidandabi. Wabula nakubanga ina yankubirako esimu nga kati amakenda gamuwaako ati amagulu gamuluma. Era nga mami waife ayambako ku Nasabu mu nsi ed'okuliya omukyala tali mu mbeera nnungi yakubya tumutwaleyo kwa makerenda ag'amagulu. Nasabu wankubira isimu ng'okuba oti amagulu gali kuluma n'ekifuba nakobera mami oyo ali ere kuliya. Ye ati yabeere mu mbeera nnungi aye yakubye yampeereko ku akasente akati gy'omugulirako kwa makerenda. Era akasente ako nakugulirako ku n'emmere eno. Tubona embeera weenaaba. Owulira? Nziza. So omukyalo oyo akwenda ino. Era weena nenda omwenda ino. Era nze nda kumwenda ino. Kuba era obulumi bulijja kebwika. So buti embeera eri etya? Obulumi bulijja kebwika mpola mpola. Kuba gale gale nali numizibwa ino nga nkuba enduulu aye buti enduulu daalekera. Obwire ntenduka ku ndoolo. Obwire bwakya nga nambaire. Ezira kukuba nduulu, ezira kugagaana. Aye era obulumi era bukaluma aye era nga tibwaganigale bwakendeera. Buti ki ekisinga okuluma? Buti amagulu gano n'ekifuba. Amakenda kugokolesa gawaawo? N'ebivu bino. Gano amakenda gabakuwa mu ddwaliro gawaawo amakenda ge mugamukolesa? Galiwo baanonera. Otolawa? Busowobi. Otola busowobi. Aye bakuwa kwagera kuba ndibona nti gali kujanga gakendeera kuba abaye batuwanga obuyambi ku makerenda ago bakende basalako obuyambi. Basalako obuyambi. So kyenda wajja wagatolayo mu bungi. Wageza. Waweza. Bampeerezaako akakebe kalala. Akaida kakebe kamala ebbanga ki akakutambuzaako ebbanga ki? Myezi ng'esatu. Okaali dda kutambula mpola mpola. Aye ne gavumenti yona eri kulwana eboneke nga efuna obuyambi amakerenda gatawaayo mu ddwaliro. So twidi era mu bbanga itono gavumenti edda kitereeza. Edda kitereeza. Tejja kulinda abantu bayo kubonaabona. Empagaano buti wano ku luya naye tisobola kutyama. Aye ntyamako awo niba nange okuva ku nkyo paka bwire kuziba. Aye nga tisobola kutyama ku luya. Nga mba naakatyamako okwo nti nsituke wabula kayi guno omugongo ogwasitwike n'ebigere Olwaido nayingira era kebukaali. Nga ndibona tiri kwesobola nakanti Katonda anambe wandeetere ku makerenda. Ntikayo obulwaire buli kwiramu. Buti ate okwemerera obeera okali kutandika kwemerera? Okwemerera nkaali. Tasobola kutambula? Tisobola. Ebivu bino woba emba nsituka. Tibingana kutambuluka kusituka nti biruma ino ebivu. Aye bituuka ebiseera byalekula byaba oti tibiruma. Kaye obulumi bwaida luvainuma kaye bwatandika. Awulira nga emirembe gikubwaireko? Emirembe gimbwaireko aye era tikwaganigale. Olumbe nga lukwesibyeko? Kwakendeeramu kwa katontono. Luneesibyeku. Agala abantu bo baali beewaliikirira. Baali beewaliikirira. So buti ki ekyakendeezaako ku bulumi obw'amagulu? Gano amakenda genaleeta? Gewaleeta ago. Nagakendeezizaako obulumi. Gakendeezaako enduulu nga titenduka nga nkuba bwa nduulu. Waire musana guti nga nkuba nduulu. Aye edda enduulu daakoma. Nasembayo okwidana nabaleetera emmere enningi. Emmere yawaawo n'ebidandali? Byawaawo. Mwalyanga kira ibiri ibiri? Mwalyanga bingi. Abagenzi baalyanga emmere ey'omulwaire. Emmere y'omugenzi ey'omulwaire abagenzi baagiryanga ino. Kale omukyala ali mu nsi ya California abeere nga atuyambaku atuwera akawunga kaakano kaida akuyambaku nkuleeterako kiro 15 namba ndala. Kayaka bulungi ino kasinga ninze. Eyanziza webale kupakasa nibanaife bebale kutaamu amaanyi. Nibanaife bebale kutaamu maanyi kutuyamba. Amakenda g'amaanyi g'amagumba agakuluma gano. Amagumba. Omira buli naku irala emirango ojja kulambaala. Nja kutenduka. Aye soka walya ku mmere male. Mena amira. Kale kyenda omire makenda mangi mazito toliire bikutamire bakoba ati omulenzi yaleese amakerenda. Ate kale n'aleese. Nange. Buna bwona edda ku mirango kalala kalala buno. Bwona bw'amaanyi buno. Bwona bukola ku magumba ku bigere. Ku bigere. Bigere bikuluma biki biki. Ngayita kalala nirina irala. Aye butusaano mu kusooka. Mu kusooka sooka omirengako ku lino. Lino. Lino irala. Ni kano. Owulire? Ni kano. Aye gano gwoba omire buli naku paka enaku paka eganaawo buli naku miranga. Tubona embeera wenaaba gano gano. Gano gano. Gano osobola okwosanga mu kwayi gano gano nigenda kintu. Nigenda kintu gano. Bano abasawo bankobye. Gano gamira kaye bakoba mbuti bankobye ati asooka amire ku ga wiiki abone ng'omira nkubule kono tanku kalala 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 wiiki enamba obona embeera wenaaba obona nga owoire ku ngaka yosooka olekera. Kale se owulira ngaleka ku omwo ng'ogaleka ogaleka muko omwo. Gano gakola ku bifuba byolika mbu kodi kifuba kodi biki biki. Lino otola ku irala irala. Irala irala. Naye buti agamba amagulu sooka ojja kumira gale. Makenda gaago. Buti aga amagulu mmire gano meemale. Ojja kumira kuno lino emira irala. Wamira ni lino irala. Gano mu kusooka mira kuno irala kuno irala. Kuno omira irala ni kuno irala. Ni kuno irala. Sooka omira kaita obona nga kizibu omubiri gwo munafu tugwenda kwetakira ino makerenda mangi. Tebona bagano ki ifo buti nga nze sobola okumira makerenda mangi aye nze ndyaku bulungi. Nja nano akabamba nano amu ku supu nano akatunda aye wali kumira amakerenda oli ku maadi ate maadi ga kisulo. Maadi ga kisulo. Nago kadome togasobola. Toli batyo obona igo tokyenda omubiri gwo guza mu birungo bisobola kuwanira makerenda gali gabeemu. So kyendika nti gotomira mangi Paka yumira amangi gasobola okumalawo nga gakusinga obusoga akukubagale. Gakukubagale. Aha. Kuba amakerenda amangi gakukaza gakusikamu amaadi. Oga nti ova bakoba basawo bakati nwaine ebyokunwa. Apo kati iwe ebyokunwa bizira. So ida kugesibaku okale okale okalireyo. Aye ifo kola oti wana okatunda. Wakola oti wana kakoko. Wana wana akukuyugati. Wa bako oti ale tiye katoka ite igonja lya okatiere. Ayo kawunga kakano. Tolibona. So webaza mami yatuwaire amakerenda agokuletera ali okwali kubona. Webaza omukyalo oyo. Mama ne yanziza byokoze webale ino Katonda akuwa omukisa. Akwirize wowe otoire. Ayo obulumi bujanga bwikaikana kutikwaganigale nali nkubanga enduulu obwire n'omusana. Aye buti enduulu dakendeera buti ntyamako ni banange kuluya twabayaku okuva ku nkyo paka bwire kuziba. Batuli awo tuli kuwaya wabula omugongo ogwo ogutangana kutyama n'ekifuba. Aye nga mule mpulira obulamu nga buli kwira tikwaganigale. Mami yambuuza ati yatandika okutambula muwe kapita atandika okola naka nti akandajayo so tidi mukobere. Ebivu binemesisa okutambula bikalu bituka ekiseera byabo oti bikaikana naleka kuwulira bulumi kayi obulumi bwa oluvannyuma kayi bwasituka. Kayi naaba nga tiri kusobola kusituka nkakamuku okugoba nti banzitukire ku kimante nkakabukake ebivu kubikakabukake okubigodolola. Odi nga olumbe lwakulemesa okujja kukuliya wali olukujja mu Amerika omukereya yatusuubiza kati ava ku kitanda nga amuleeta tuve eno. Aye bona ekintu byakufiisa. Byanfiisa. Byanfiisa. Bona olumbe lwakufiisa omukisa. Olumbe lwali lw'amaanyi. Kano olumbe lwakutwala ku mwidwaliro lwali lw'amaanyi. Lw'amaanyi. Lwali lw'amaanyi. Aye Katonda mulungi nti butuuka aliwo oti amatyamakuuku. Nti amatyamakuuku tikwaganigale. Ekiseera ekyo omukeera akwidda ndaba yena yali mulwaire. Yena yali mulwaire. Male waawulira katemba. Nga yena tiyeesobola. Nga ninze aliwo okwaye nga ze teneewanirira bulungi. Obeera okunkoberera oti amaiso gakuluma. Ganuma. Kona gamalaku emirembe endikiza yagema banange nababuuza nti mwayi muli kubona ati ife tuli kubona. Nga nze nzira kyembona kuwaire. Nga nzira kyembonako ekifuka kigemye endikiza kegemye ku maiso eti. Na ntenduka obwire amaiso gaidula ebinini. Buti ena nkani iyo buno bulesi bataku batoniaku banku 5 togula notakuku. Anti nandibaire enguzi aye nga akasente. Nga nkazira. Akasente nani alinaku? Nani alina akasente? Akasente leero kabula. Twatwa tukazira. Kasente kafuuse kasente banange. Kafuuse kasente. Katonda wange. Kasente kafuuse kasente. Omukeera atuyamba ku yeena alina abalwaire bangi. Alina abalwaire bangi. Namukobera bino aye nga alina abalwaire ali mu ddwaliro. Ng'azirira ssaawa eno aye yakoba ati yeegemagema ng'omuntu omukulu. Akantu amakerenda gamuwereku yaka atya gy'omuguleyo ku amakerenda. Naye akawunga taye teri kujja kuleetera aye nakaye nti mami tumutwalireko ku n'akawunga tubone. Aye twabeere nga mbeera ti nnungi. Mbeera ti nnungi. Aye kaita Katonda aliwo n'asiba era n'asibulula idda kutereera tubone embeera wenaaba. Tuli mu n'eisuubi embeera idda kutereera. Embeera teba ya lubeerera idda kutereera. So gandi kwenda kugola waife. Omukere tweyanziza webale buyambi bw'otuwaire ku akawunga n'eddagala eryowaire ono omukyala na saabu. Embeera nnungi lungi kuku butyatyamatyama kuliya nga wowulire. Aye ekizibu kikaali ku bigere. Ebigere bino N'ekifuba n'omugongo. Ekizibu ezira amuyamba ngoye yali n'amuyamba owundi ngotole kuife ngoye yali kukwaba baluganda abakwati nga basobola okumuwa ba ku byokunwa ayi fe tumuleetawo tufe tumala aye ino aye ebyo ebizibu byolika mu tibitambula byangu ino ngoye watandika era kuba eyo n'eddagala erikola ku aye liba lyama lya bbeeyi no lyenda ebyokulya no iwe kyena buli kiseera kayo okyuseeku emmere ngoye watandika butimbuga noba kukawunga konka bityo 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 so kyova obona nga bikwesibako aye katusabe Katonda yamba abagaigira n'ayamba n'abaavu mbeera yona leka tusabire bisobola okuteera kale nze ndikugolola munange nakugolola waife eyo abaana kwetwika kambalekere mufumba akawunga ako muli ekyomusana mujja kulya ki bamwe kujja kulya muwogo muwogo babigaddo bya muwogo muwogo bino ebigaddo bya muwogo mbitwalireka eri abawaire kale kangololo waife kyenayaganayo kyenali bazeere nayaganayo ebiwaddo bya muwogo mumulowooza nti oba owange ndi amakuloni nze nandi endagi nze nano amaali ag'omu kidomola mpaka mukamuti buti oyo ekiri ow'omuwala nekiri n'ow'omulenzi kale kale webaza omukaire kankugemereko mami tusiima ino byokola webala obuyambi webala okutwidandaba webala ino webalire irala tuzira kirungi kyetujja ife kusasulamu wabula Mukama Katonda naaba akusasulemu ebisinga kuba birungi byona byona webala ino webalire irala amugemayo okwakakoko mwakampala jana akata kuononi kaja mu Amerika mami yena yanwamu kusipu yena iramu kwa amani kompozire katuka twidaka ya twidaka lunda kokuga mami aguminkirize mpulanga bakuba ati ndako kubecho obunafu mwena wena tebulayo ku kyabunafu kyokuba ku muntu era mami twidamu kubecho obunafu ate ngokusinga ife tumugamisa Katonda tuzira kirungi ino kyamaani kyetujja musasula aye Katonda yetumugamisa naba amusasule bakati mujja kumpa enkoko nja naye Kampala nja kusaawa ekyeno bakati ate iwe nti ndikubereka nkoko eno ejje California eriyo yendi kujja okugitwalira obuyambi bwo ndabuuza mami oba nti enkoko ku noni etuuka e California nimbaga sente nti mugitwale nandigusa ikoko lyange iggange eno najja entebe kukisaage nakuba nti mugitwale e California. Kale ngoye watandika wandigirire ku watwalira mami enkoko namugira nayo aye ebivu biremeire kwa era biri kuika byona mpola mpola kuika kale nze kangololo waife.